Waliwo munamwaire ofa ambuziza lwaki lunaku lumu sabiti eri poliisi yakwata omubaka Ssemujju Nganda ng'agezaako okuba olukungaana n'etakwata minisita w'ebyobulamu Jane Acheng nga naye yabadde akola nkungaana ne bamuyimbira n'ennyimba eza kampeeni. Lwakuba ndowooza temumanyi lulimi lulamo, oluyimba olwo actually lubadde lugezaako ogamba abantu temusemberera minisita mwewe amabanga. Naye olwokuba temukamanyi oba temumanyi lulimi temwakategeera, naye kangezeeko okubayimbira mu lulimi Oluganda. Akayimba kabadde kagamba munviire munviire munabe mu ngalo mwewe amabanga korona mutemu korona ata. So tubadde tetusobola kukwata omuntu ng'oyo agezaako okulwanyisa kano akawuka aka COVID-19 oba coronavirus. Ekya Stella Nyanzi waliwo yambuuziza nti Stella Nyanzi yagambye mbu mu kukwatibwa kwe waliwo omusirikale yabuuse mu bbanga n'amulinya n'engatto ez'abajaasi ez'abasirikale ez'abapoliisi. Twasindise ttiimu ey'abasawo egende enoonyereze oba ddala engatto z'abapoliisi zisobola otuusa ku muntu obulabe obw'ekika ekyo. Bwe tulaba nti engatto ezo zisobola otuusa ku muntu obulabe, engatto ezo tujja zijjako eri abapoliisi baffe, abapoliisi baffe tubawe zino engatto ezigondamu oba siniika zireme tuusa ku bantu obulabe. Naye ate Dokita waffe omulungi ow'e Makerere Stella ye yagambye nti waliwo omupoliisi omukazi yamukubye ebikonde mu mbiriizi wano. Kamera zaffe enkesi zaatuwadde footage oba akatambi ako, naye ate mu katambi bambi fetwalabye nga Dr. Stella Nyanzi yabadde agezaako okukozesa embiriizi ze okumenya enjala n'engalo ez'abapoliisi baffe abakazi. Actually singa abapoliisi bali abalala tebaamukute, osanga saawa zino singa kale tulina emirambo gy'abapoliisi ng'ena nga Stella Nyanzi abamenye emikono oba ngalo. Mupoliisi waffe abadde ayagala kuba Stella Nyanzi mu mbuga z'amateeka, naye twamugambye bambi ffe tuli poliisi y'abantu, ebintu ebimu tetulina bigoberera ennyo. So ye asazeewo n'asonyiwa Stella Nyanzi era ffenna ng'abapoliisi twakisanyukidde ennyo. Waliwo abadde abuuza lwaki olunaku olumu mwaka guwedde poliisi yalabibwako nga ejjako abantu zino enkofiira eza red oba people power ng'ebaggyako ku mitwe. Kye mulina okumanya, enkofiira zino ezimu kwalite yaabwe oba matiriyo si nnungi. Enkofiira zino ezimu teziri oba tugambe safe eri bantu ba bulijjo abatali ba magye oba bapoliisi. Zino enkofiira zisobola okukwata oba okusiba emisuwa egyo egitambuza omusaayi mu bwongo. So poliisi ebadde bambi egezaako abantu okubataasa obutafuna endwadde ezireetebwa obuzibu obw'omusaayi obutatuuka ku bwongo. Omanyi omutwe gukola mulimu munene nnyo okuyamba ebitundu byaffe ebimu tugambe nga
Osophagus sikimanyi mu Luganda, ne bone marrow nakyo sikimanyi mu Luganda, ne fallopian tube. Oba fallopian tube kikwatagana ne nabaana. So police bambi ebadde egezaako okutaasa omuntu owa bulijjo.